Mwasuze mutia muje baleke ja lero. Ze Salina Sif mbalamu sako ni kiramu se chenja. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Ndine Segawa Murshid. Anko Segawa. Ya doctor, mada sinari kakasane wewe banga chitufu na wali doctor. Doctor Segawa. Si yoke denga chise nsingu, ndi yoke denga wali kwa ringambi. Kati singa, ekisipi kikumira wane, ekisipi akumira wane. Ekisipi akubaba. Mpuli akubaba siri. Yeah. Kula mikiro kubanga mwini. Kale, chini. Bajida wacha rubare. Buza kwa tukome ila mkaseleka. Kale, mwebale kwa kumira kuyugana na lifestyle. Amanya nze Segawa Murshid, doktari. Era nsanyuse nnyo okunkyazaako era obudde bwe ngenda okubawanga nina byenjogera kyemmanyi ebyamakulu tebajja bwejjusa. Kale onaku olwaleero nga bulijjo twegaayagaayaamu kigambo bwekyo bwe kiba mu Luganda. Yego naye toli Muganda. Kale kwe tunyumyamu tukubaganyamu. Nafanana n'Abaganda. Anti chikulu si chakufanana na yoli nze sali tuli bajjaja kwezi we Segawa wezi neda bila nani na uli wanchi anyway kakati Segawa mubulambu esi Uganda ya Karume fena tuchikiriza eda mutufu embeera y'ebyenfuna yo etabudda maka nikagasse twesanze nga n'abaana kugamba ebyenfuna bikutte wansi n'okulu era ekonomi ya Uganda ekanga ye ekyakalubira ddala ensonga lwaki opportunities z'abantu okugenda ebweru azifuuse kwegamba kifuuse nga kyakugurabinga kwegamba opportunity erabikawo buli omu akola ki agiddukira baana bangi nnyo abakyala abaami abagenzi ebweru naye kino kyatandika nga kiri mu bantu abatali bafumbo era nga weesanga nga abantu webanga ali awo talina mwami oba yazaalako naye ne baawukana ng'agenda ebweru oba n'omukyala oba n'omwami we batyo naye ne tutuuka ekiseera nga nebafumbo tutuusa ekiseera nga bamu eitha baawukana mu kaseera ko oli n'atambula n'agenda ebweru omulala n'asigalawo buli omu n'asigala bibye oba ne batuula ne bakkaanya ne bagamba nti aa mwami genda oba mukyala kola ki genda kwa gamba nechituka nga mutufu kati bintu vya kutesa ako elama kama anji abachala wako mwubu basanga bami wawe na bami wako mwubu basanga bachala bawe na ye tuwesanze munsi nga temuso la genda babili wanga mwina abana bebuino kulabilida opportunity ze wakati wa mwe omuchala no mwami kumwe kuliko mwai no kutambulo kula ki ogenda mukasera kanu ani kubabili atekeddwa okuba nga atambula okugenda ali nnyinnyonyi yeyongereyo gy'agenda okumala emyaka ebiri kw'esatu kw'ena aleke munne eka oba mu Uganda opportunity ze bantu babiri wabula batwalako omuntu atya wabula embeera mutuufu ebanyize sinakuba nti ebanyize ne mwagala okukyusa ku ki ani agende ebweru n'aleka munne kyekibuuzo kyenneebuuze saawe era kyensuubira nti naweza okuba okyebuuza naye ate nga gwolina ansa yaakyo kati n'eri ali eyatugoberera asobola okuba ne ansa yaakyo wabula kati gwe kyojja okusingako kwe kugimulungula n'okugimenyamenya n'okutubulira nsonga ki lwaki ani alina okugenda ku babiri golozaani ate kakati mukalamu wange nze nkubuuzizza kale okugyako ngo ngamajja tukireke tukyogereko ebbali wa kamera naye nze omukisa gwompadde webale nnyo webalire ddala ku nsonga eyo ekituufu kiri nti ebintu ebisinga bya mukisa naali badde ngamba nti bonna bonna baali badde bagenda naye otaddewo opportunity eta ate balina n'abaana naye in actual sense bino ebintu ebiseera ebisinga okugenda kw'omuntu omu kulina beerawo wakati w'abaagalana babiri nga batudde wansi ne bateesa omwami n'omukyala ne bateesa nebaga nti mbutuufu kino na kino na kino na kino lwaki sigwa agenda munaye gwa abagenda okiwulira tosobola kubanga oyagala omwami wo naye nga w'obadde e Uganda
Omani basudi ya imba kaima na agamant. Sizimani njeza basudi. Ya imba kaima na agamant. Mina kaima kogele. Kaima. Mm-hmm. Abacharo kwe kule. Tetucha ina abacharo kwe kule na. Tunalabula chilo chana choka mazima. Aroneone. Wekati. Sitekende mchigamba neji. Geno nonya kaima kewaita. Tetucha ina bakazi. Wabacharo. Mm. Chiarekeza kutegeza. Nti omukazi babanga akuli kumpi osobola omulondoola n'omanya entambula ze naye nga bwaba akuli bwala mwatu tomukola ki tomubala kati mukyo bwe mubeera nga muli bafumbo ewaka bannange gwe basinga okukwatira mu bwenzi naye abakimanyi era abayemanyi n'alabanka n'ennyo abakimanyi era nga naye akola ki yemanyi kati ka olinako olingagira ku bufumbo w'emyaka etaano w'emyaka ekumi w'emyaka abiri njogera ku bufumbo abaagala namutu demole mukuteesa twogera ku bufumbo wejukanya nti gwe nakusanga ne katesi bwana wakati kangubulire kino kye twogera ku bufumbo abantu bamaze bufumbo emyaka ebiri embeera ebakutte anti kati kyenne mukuvubuka kyali n'amaanyi kyenne mukunyonnyola mu myaka egy'ebiri abantu asobola okubeerawo n'emyaka ena nga tomanyi buzibu kyenne mukunyonnyola waneeno katika kati mwana adamu omanye mize ja omwami wo mwana adamu omanye mize ja mchala wo kati manya kwa mukazi obadde Uganda omusajja akulaga obuzeme ayenda agende eno neno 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 kitegeeza olw'okuba ogenda yego yino kutrustinga n'obako byakola ki byomuteresa oba ne byakola nenga obuzeme obumanyi kitegeeza ogenda kugenda ebweru nga mu mutwe gwo okimanyi nti omwami gw'olese tayisa sikaati saline wayambala sikaati amugambako alabire eyo wakifuna kiregeza omwami oyo womu opportunity egenda ebweru tojja kukwasaamu ate ng'omuwadde egenda gwe kasoma gaa omwami gw'aba agenda togenda kukwasaamu abadde ayenda mwavu ate kati atuuse eri akutte ku 1900 kakadde bubiri atakusigalanga mwavu kati abadde eno nga talina ssente naye ng'akulaga nti oluusi apaalukamu kati azze musoosi ya ssente omwezi akola akakadde kamu agenda kusindikira 200 ekinaana tosobola mubuuza accountability wonagimubuuza okumala emyezi ebiri ng'amasimu agajjako ng'akwekutulako ng'afuna omulala asooka mufuna ng'ali eri nga gwafunye ali Uganda n'akubawo kasooke malirizeyo katono mufunze nti omwami talina kugenda bweru mukyala bannange anti kati sinamaliriza nsonga yange sobo ngamba abantu nze ngitegere oba kati kyolaga ndabayo tudawale bali tunyumye You get an answer. Insonga kye mutwali ibweru asigale Uganda gogende kucheyo omukyala okole ate n'oba ogenze okukola tozisindikira mwami kuba embeera z'obokola ki embeera z'otandikwa n'ogamba nti mutu lande mwogera kati omukyala agenze ati mutu de mwogera kati ate tomusindikira nsimbi ate nga mutu de ne mwogera ati muko aye sia kati kankubulire bino ebigambo mutu lande mwogera nomuganya nengo mukongoza bigere era wotuke yeyo mutu nane mugaya nengo mukongoza bigere era wotuka yeyo omwaza abana nawe omwaza abana nomuganya tata wabana ekyamazima akimanya embeera eri ekasi nnungi nze nonkola akakadde kamu bakola 1900 ngenda kusindikira 1300 ate n'asatu ngenda okusindikira siga buli mwezi sente zino eno tata wange muganda wange gogomanyi goyinza okwesiga mwaka tuno yajjanga ozikola ki ozikusindikira okibuli akubuuze lwaki oge munnange ate kati emazoli nyenyonyo ate okyambuuza
Seza mwaude. Ah, ati tuwaude. Ae, kumache ya mamu gamba. Maidu wachi alasaji ya basi. Ochumulia. Batika waba chara. Kati nganzi kusene nsonga. Katono nyo. Alasaji ya wabu wachi balika waba. Dunali muzi. Kamaleyo sani. Tani. Wana tani katono sebu. Bifumu kamufumu. Viva mifumu use. Genda malaya. Nereke kufumu. Kati kakati. Omutenge dembera. Kato. Otenge dembera. Wana ye. Eh, kari, otake de, abana hangi muna sonyi wakuse kenyi, ono ya gena nazija kumulamwa. Ok, kati, ogenze, embeleze, oziteke de na bulichimu. Chile geza, mulekei, obusente obutono wakula wano obutono, buwaba yenda muu, wakule mubi ya yagala. Aleme, kuzanyira mukizi. Kumulia, sali, sali, kuro kumatu lina mutima muzati. Ya yenda. Nachi kugambye. Tupate bulunyu songa zino. Nti saka waya akute chigambo chimu. Nenda. Chena ogedde kuva ku ntandikwa. Nacho ogedde bwenti. Nagedde bwenti. Sibuli gaba sika sote tya. Nenda. Nayo ogedde bwenti bannange. Bankotinge bulunji. Na gamenti omuntu we mubere waka. Akati abasanya telebe. Anti daba yo ugo we kuma. Eh. Wamma. Agenda wewe sekunga. Ewa, gwe we kume kwe. Agenda wewe sekunga. Nane kati yagala program kwe. Kati kakati. Saka wakukede mitunga toja bantu kumulamu. Eh, cheni mukogera nagambe mutandikwa. Nti bannange omuntu obera ne munno mu study ngano manya embeeraze. Emyaka ebiri wadde mitono. Naye osolla ba mwami ono manya tikati mwami gundi ono. Amaso gamule mu ngalo. Mwami gundi ono. Omanyi gosali. Lwakuba mu abakazi mu bajja mbigo. Na ye omutu nenga we kwa ni domu chari. Siwe na jamu chiko. Kale mwe, mwabasiramu. Mwabasiramu mba kule tabulete zile waga uyu. Tewali ya riande etende. Kale, bobanga we kwa ni domu kazi. Obera o, no manyambu tufo mkazi guemba dena ye. Ya ita wano. No manyo wai. Osanga mbera ya mwisao. Nene umumera munu umufubuka gugu wako. Ngambu tufu, taina nsonga jaku wantufu. Rwachi ya ita wano. Mtu zizabu nungi na kunyonyola. Ta kunyonyola. Eda gabela wa masimu. Umutu wabawa katani kubela na hii. Wabela waba barumba ganyi. Tomu nakuba. Mwana kwa wancha ila dala. Tocha da. Regina nakuba. Sebo kati wafudo ya wamada. Nkula vina wakusumbu. Nkukereza. Oshagira. Kati chitegeza. Omanya mbele zo mundu. Bumano zistadinga. Omanya ono mundu. Singamu omu kisa. Ogugenda okora sendi. Owulira furusi we nene na tetujja laba kwa de ne 10 kubanga obongo bwe buloleza mbachi furusi kuba musala mari mai furusi kuba tubera ne bakuba chene bana obongo bwale mukwata ebintu olaba no luzungu lanne magitatoga yala kitegeza ati ndeka shitegeza kati kakati omuntu omanya emberaze otukesa no manya omusajjon akole mitwale na Nembu tufu wakati kile ngumi taa. Msajja mkopi. Chilekeza na agenderi. Era mjabele ya darabubi. Kati. Nemwe yesonga leka okulu zinga yu opportunity. Wechima chize mudiru. Mugambe mkwano manyi. Leka anza aba agenda. Chitegeza. Chitegeza. Nti abasajja musigale. Abachara mbalikare. Nenda sita chitegeza. Sita chitegeza. Sita chitegeza. Katumula umbango mbuli le chisemba. Kati chunda. Ngampu. Ngapumba umba. Ngapumba umba. Banange omuntu nga muli ba kusala wani agenda kucheyo. Mwina salawo akodingire. Muntu ki ayinza okuba omubamufu. Muntu ki? Abamuka. Omuntu atoka kucheyo so na abamukira unafuna omusajja omulala. Kale wachi nene nyo kangwese ku papa. Na papa, oshogera. Soka wete geleza mchala ugaene mkazo ono mbutufu. Iwa kutembole la wamufu. Soka wese ono mkazo ono mbutufu. Okusinzira wawe jiwafana na. Nijina mwija. Wanatuka kucheyo. Anara uza kunze. Na abana. Nekula kula na yafe. Obaja soka looza kumama wali mchala.
Womanya tino vya joso kukuluza aku. Muganda wangi. Kasoyo gele chikama na chukufuwa mkamanti mkwano gena. Guma. Nawe. Omukazi ngoli wano. Ngambutufu wala vila dala. Omuami wo. Ahabade wonga wala wangana. Mwanyati wakende lewe unafuna kasende. Taja kujukira. Katimbane zwa. Ngaraba ankana. Chitegeza. Mwene nsonga. Sija gamati. Mwami ya ino gena oba msajja. Wabula. Chija wakati wa mbabili. Kutula. Mutesa ganye. Wechife varinga. Ya gena. Yes. Nga chari sinzi ya kumwena na mugena yamati mwena mwana. Mubufunze. Asega wataina cha tugambie sinza kumula mwago tubaddeko sacho nacho tegeddemu kubanga kale gwana ino genda bagamba batandise ngatwebuza ani singopo chintebezi wakati wa babili ani gwetuta katugo magamba na ina gena sega wa omukugu atutanyize nsonga taina cha tugambie atukanyiza bukayanya paka showewe de bote bainache bategeddemu kakasa cha kola kuba mnaye cha tugambie kakai tuerondere mtu esalirewo yeta tusalideyo mubele bulungi mwera.